Tukomye wo mukumu lako ochage na masono club kede tv program ya mikolo na mbaga banango liotia atako wakuveranga utulava tugenda kuyingira mwaka mpya nenga nkwebaza gwe atambudde na feyo naje tuvudde mwaka 2017 yonaje twatandikira ni wano we tutuse mukwano bali kuvera mugumikiriza we bali twagala mwe bali wanene na kutuwa mikolo abami abali eyo abachala abawala abavubuka bana mwe nabagole bafe tubagala nnyo eranga tubasabira buwangazi mbufumbo bwamwe mirembe mbufumbo bwamwe kuzala balongo mbufumbo bwamwe bugagga menye chindye kechi namwa balangira mikolo nembaga namwa balangira mbuli program yonna tubagala nnyo tulese ate mbaga ya fendoza esani kilo mwaka yes mbaga ya mwami Kasolo Joseph no mwagarawe Aklol Mary banonno ngembaga yali wali kubaguma gardens twagala tulabe je batandikira mbimuli ku kya kipaka ate kubaguma gardens we batuliza abagenyi bawe babi bali basanyufu gauni ya Aklo yali nungi nnyo ate nga neka smile tiyalekera okuveranga akasako bafuna obufumbo bwabwe njagalo labe omukolo gwagenda gutya entimba yali etya keki esako nebirala byali bitya Mary okufumbirwa Joseph Amen. Mary, what's the name of the name of the
mochitiba samukitiba nomubiri gwange gwonna nomubiri gwange gwonna kuwa ebintu byange byonna kuwa ebintu byange byonna ebyomunsi ebyomunsi ebya kitaffe nekitaffe n'omwana n'omwana n'omwoyo mutukuvu n'omwoyo mutukuvu amina amina. Joseph. Fumbirwa n'empeteno. Kusamo chitiba. N'omubiri gwange gwonna. Nkuwa ebintu byange byonna. Ebyomunsi. Mu linnya lya kitaffe. N'omwana. N'omwoyo mutukuvu. Amina. You are great, yes, you are holy one. Walked upon the sea, raised at end. Reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, yes, you are. Holy one, walked upon the sea, wasted it. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are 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 great.